Okay, as we are celebrating ennaku enkulu tulimu Christmas holidays, omukyala Helen Koma, omukyala oyo mumanyi omukyala omukwakyala walina mu kasente kaabwe aza transforminga okubeerera ku mulembe gule gwa HB Toxic. Ndoza yakolanga ne Brenda Nambi, one Helen wolinye Brenda aza kulakulana mpolampola, and indeed she's becoming very powerful. Yasobodde okubanga azaalayo omwana baby boy, yamuzaalidde mu nnaku za Christmas festives, era nga bwatyo bambi omwana baby boy yamutumye Ak. Ono omwana yamuzadde mu manager Kaka, manager Kaka we yazaddemu omwana oyo baby boy ge yayise Ak. Ak kitegeeza lyato oba eryato lya Nuwa, kye bayita Ak, we yabeera mwana we owokubiri. Ge yasooka yamuzaala ebbanga liyiseewoko, kati wuyo asobodde okuba ng'afuna owokubiri. Y'omu ku bakyala oluvannyuma abapambana omuziki ne gugaana n'afokasinga ku muvi ze zebazannyirawo ku interview, olw'okaseere ke bazannya kukabeera nnyo ku interview akayita linnya ki Honorables. Yes, ka Honorables bakazannya katambula, n'afokasinga kuzannya firimu ze n'okukola ebintu bye bya fashion and design modeling n'ebirala byageza kuba nga fokasingako, era indeed bimukoledde, n'atuuka n'okuzimba ennyumba bawe gye yamukwasaganyizaako, n'abeera nga y'omu kwabo abasinga okubeera ab'amaanyi, abayimbi basobola okubeera neki n'ennyumba ezaakabi. Oyo ne Shiba be bayimbi abakyala abasinga okubeera n'ennyumba ez'amaanyi ezitasaagirwako, ezitoogerwako kigambo yadde ekimu. So omukyala Helen Lukoma tukuyozayoza ne manager Kaka, mwebale kuzaala omwana omulenzi Ak, gwe mwagasse ate ku bebi gwe wadde olina ne mubanga musobodde okuweza abaana bammwe babiri. Tuyozayoza nnyo Helen Lukoma. Mwena muli alina akanamba ka Helen abamumanyi Facebook page ze, genda omunoonyerezeeko, genda omuweze kubaka ayongere okuba nga celebrating ekintu kino. Oyo kati amaze katuli ndani abala bazitundudde nga mpunza walo bendu bedali bedalabanga n'embuto naye sikyazira babalaka bazitunula n'ebikwanso tezikyaliyo. Kale abagutebe guli mwebala nnyo kubanga mutugoberera atusinzira ku Ugandan Lifestyle okubanga tuwuliziganya, ate tusobola okubanga tukutuusaako buli kimu kyolina okubanga omanya. Ya omwaka guno baserebu bazadde, Juliana yatugulirawo omwaka n'abala baze bazaala mpolampola, era abana tuze tubalabako, oba kitegeera naffe mutusabira abaffe bajja mu maaso awo.